Obadde okimanyi? Omuntu wafa kati kyegeza fa abali wantu addadda. Hate tunaba tugenda kugwawo tumaye tukomewo mu party tunaye party tu. Bobadde sibu oli. Nina. Ngabo fa. Omulembe kugenda kugwawo tukomewo mu party tu. Naye mabula na sigoda. Ani adda. Muntu mulala kati ogira mu kifana kati tugeze abe. Aji bwafa dira mwani. Aliye ni skini. Nina kwa. Haji na amarafa guno. Neguda nga. Adanga ya aliye ni skini. Nga kwa chuko kufaba na. Nga kwa chajitambu zofa. Na aliye ni skini agena tuka muguru. Mamurage vivida vya akari yanga kabimanyi na mwe. Juki na mwini unako aliye ayo omuti. Omuti gumu. Evi nitu vichuke maulana tutuke nga ugendo okuda webulikulio jiri. Generation yeri. Tukeze nga nze mfude nga nzira ngani. Oda nga basajja mivule. Aha. Netegereza abantu. Netegereza abantu buli ombwe yafa ne bwagenda okudda. Nyobu twane mfa. Odanga aja agenda kudanga aliye ni skin. Olinga basajja mivule. Ampayo mulala sobra kudanga basajja mivule. Kati nanga ate orogodengani. Nze kale sate kidinala denga ne bwena bade ntambulo bwedda abantu bye bampita. Wena tegerede tindaika andiku. Oro chachi. Yena bade mchiro tunenga ambida babidia kubayo. Nga oroto ulamu boru vanyima. Hii. Nga wazi ngani. Sima nyinzani. Kusizida kubantu wada vipita. Mwemu na nganti. Gwe good. Hmm. Kwa wada vipita kubantu nganga. Uwe chitibwa. Uwe chitibwa. Hmm. Nga hii nziani. Nina ko. Mvulamu ulio boru vanyima. Hey. Konshansi oji sika zote gera bulunji. Oboko miongo mtu ori. Onowe njini omulala. Akati kwa wadoro tawadde ulo tanga jani. Nga bantu wampito uwe chitibwa. Nyezo na kezo uli ya wali wabanda banga. Otulabila bene. Otulabila bene. Nga nandi bakati kilo. Nani. Nandi bakati kilo. Nina. Ngovulambu bukomyo. Generation nere ndala. Nima na iwe ya gani. Nga bampita kabaka so, otulabila. Nzompadani. Kabaka for wewe. Kabaka for wewe. Nina. Nama ama uli lesawe na muimini dene kati kilo. Bwaba doro tanzi wanda bie ndiani. Nekula bie. Chusam. Oyagala kuwa kanyachi anke ntisaba ndekundi. Eda wasewe ni wanya mbawa maulile. Ntisawe ni. Mwogela no wechitibwa. Sima hivyo achitompa respect. Iyache. Nisi tulimunda na onda bangani. Gwaba dewe na bangani. Aba ntubeba mpita wechitibwa. Atebye wafana bie bie obugaga. Tugezenze mfude na kakade. Omuntu yenajira mu kifaananyi kyange yaba nako. Kati bwe nakomye unagenza ebyobugagga nina bingi. Nina ngoli Katikkiro. Nze nfuka nze ndagira. Kati walose nga Katikkiro yewe yafai yafukaani. Yafuka nze. Nga yafuka nze towakana. Era owe kitibwa Katikkiro. Rubega. Deka gwede tonkubya mikro ya ruwekere. Oisi wa Katikkiro. Bajia kuite mengo bakube. Nina wagenda lota mbulamo boru vanyima. Nga Katikkiro ya fuka kwe guwa fuka Katikkiro. Yobu kakabi ya ngekati. Nina katika wenzija kusteji balanga anze. Ne mami chanis. Ngokola ni Katikkiro. Nina ko. Kacholo. Oru yobu kakabi yo. Yobu kakabi ya ngekati. Nina kalo kutegeza Katikkiro. Oline takario. Mitiana lodi poloti ya tano kuchikumi. Te wajimara ayo. Ebula kwa milioni bili kati. Oli wa dembo zimpa ne nkumalira yo. Etakalio. Mugulamu oboru vanyuma. Oboru vanyuma. Olemeta wanyizibwa bantu. Olemeta wanyizibwa. Kati olo ne kati oba Katikkiro nga nkwanjulo yogereke eri abantu. Anti Katikkiro nyini mufuka ne sawe no solo mufuka ne nkulaga speech je yandi wadde nolowoza njisomye wali. Kale fuka tulabe. Tiaka nyanjulanga ben. Oyanjulo wechitibwa. Mu damage. Erinsi kale obuganda nga obutudde obuteredde kantu aro mukisa guno okwanje olonga nganzera nchali maulana ge kale gwe tonna fuka naenze mfusa nja kubya chona kanyanjiro we chichibwa poza anta manya ge yingiram linya erinye limu disigaza owe chichibwa Charles Rubega kaje maulana omuntu go yanjura wa chitibwa Katikkiro yizo kumwanjula bwotu wena weba ambiyo tiengalo abantu bonna basigadde balinga we bali uno gwe twanjula wa kitibwe nsiyo ne ino kusituka
Mudrama ekintu bw'okinyingidde character mu the Katikkiro of Uganda. Oyagala emmeza ya Nkozi University S2K. Katikkiro bwazze tebasituse. Ate kati nkubuulira ekisemba. Ntina emmeza ya Katikkiro. Engeri gye ndi kati nti nze Katikkiro. Kale ye tasituka kale. Kale kimuleke. Nange ngenda funa gwenzibukiramu wakati oba byaba bitiibwa. Naye ngenda funayo. Kati lindako gwe tonnamanya. Ono Katikkiro Ssaabasajja yatuwa wabavubuka waffe. Kati wakere njana kubira essimu kiba Katikkiro yafuka. Amanyi nti guno munembe gwange manyi wenkwata abavubuka kati Maulana Katikkiro nga yakubidde essimu ojja kwewuunya. Ajja kurukuru. Hero? Maulana. Wanji? Wagwan badman. Alekanawe. Amanya gwa yogera na ye. Amanya gwa akola bagamba. Are you feeling all right? Kali kamwanjuro manya manjuro abera abo. Abasomene manya babe bichibo twagala tubere. Yongeza vibe abe watu ba mwanjo de. Atinze abe. Linda kwa maloku dai mchi akatikira. Abasomene manya bo ukaliso liso dina katwanjure owechi. Kujituli. Era fena mu mwoyo tusituke twanirize Katikkiro. Mujemera Katikkiro. Basi tuse mu mwoyo. Tubanna situka. Diji soko le diji. Funira Katikkiro kaimba kasingo kwa. Kanawe tubafunira Katikkiro kaimba. Haina kaimba ke. Febo gamba twaise ko. Diji akubirawo kwepicha leka gwe. Kali nanga DJ funa yako nako kubida kali okubida gwakati ogwamanyira basebene manyabo twanirize owekiti bakatikkiro chao mama akubye ngalo side chao mbagadde mbawade yika yetaka ayi damu nango kusema netegereza abaganda ibatanjagala abasebene manyabo nekiti wechenjabulo katwanirize Katikkiro wa Buganda Abaganda, Obuganda, Abavubuka, ndi musanyufu okubeera nammwe wano mwekubira engalo z'amaanyi. Njagala okwebaza bannabitone Maulana ne Reini mubakubira engalo z'amaanyi. Ng'Obuganda. Tukabira abantu batuweyo sente. Ng'Obuganda nga Katikkiro wammwe Katikkiro Kabaka wammwe obweru Katikkiro tabera biro kumpaya ttaka nga Kabaka wammwe obweru Maulana ne Reini mbawadde yika ssatu ku Masaka Road munkubire ko bwa bushi naye nkimanye nga banejja batawanya era ndibawadde mazodi gabanya bwente Reini muwadde yika bbiri n'ekitundu owaka nyengaba ya Katikkiro. Olaba Katikkiro mkamu. Chogere ntio mlaba mkamu wuli. Chogere. Mze mfunye choro. Nga Maulana afuyika. Ayi. Ate njagalo jewa no simu. Norwe songeyo. Reini afunye yika bili na chitunu. Maulana wakanya bigamu ya Katikkiro. Si wakana. Lwaki yafuna bili na chitunu. Olw'okubanga simu matufu na katini kaba afunye. Ne hafu yika nji mujeko. Ne hafu yika nji dizare ini atutesatu. Ana mutembe tanga vuliwa. Ne kutonda banga Katikkiro. Tochinda bamu. Nkulaba. Ngocho kira tochiagala. Siki suvi na just. Chingabe kale chimpite momuluni neguba gumu. Munange nawe munse yoluvanyuma. Wafuka. Nafuka ani. Kwe nanga. Ayi. Oyogera mazima. Mweli enso yogera mazima.